ennyama entono kaakati olwaleero tuzze kwongera mu midaala gyammwe musobole okugaziya bizinensi mpola mpola. Naye kye tugamba ebyobufuzi weebiri mubirinde genda kulonda naye ogenda okusiiba mu bisaawe okudduka mu kutuka amagulu ku loole banaye temubikola. Abavubuka mwe musinga okukola ebyo. Feri ewaffe e Kampala waliwo abaakutuka amagulu ku lwa Mmeeya Ssebaggala yatuuka kugenda nga tebavudde Mulago nakati gye bali. Tewali kikuleesa nnyama yo ng'esiriira odduke n'oli agenda okufuna kaashi we. Mukitegedde? Olunaku olw'okulonda amanya g'ogenda okulonda ogenda omukole ki? Omulonde. Ate olwaleero pulezidenti mbagambye nti yakola amalwaliro n'akola amasomero leero azze mu nnyumba yo. Sente ayagala ziteeka mu ki? Mu nnyumba yo. Bulijjo muwozaaze babe batuma tebatuusa naye ffe tukoze ki? Mwatugamba tubalimba tubakolako olugezigezi naye olugezigezi tulukomezzaawo. Kati tugenda kukola bwe tuti. Erinnya Nalukenge Juliet nga nkolera wano mu katale k'eggobero. Pulezidenti Museveni tukwebaza nnyo ky'okoze. Abakyala n'abaami bonna basiimye. Pulezidenti Museveni tojjanga okwo tujjukire nga buli mwaka otwongeremukko ne kasente. Kano tukeeyanzizza naye twongeremu kasente akalala tusobole okuba nga twewola abakyala tweyongereko enkulaakulana. Amanya gange nze Kakande David, Vice Chairman w'eggobero mu katale. Sebo mukama waffe Pulezidenti sente zaffe ez'abasuubuzi bazifunye era bagenda kwongera mu bizinensi yaabwe bongera okukulaakulana era basanyufu nnyo. Abakyala abali mu katale wano tuwezaawo abakyala bawera 10 naye gonja nga bamusuubula Kongo. Ekizibu ekitusumbuwa ntambula. Entambula ereeta gonja kati yesinga otusumbuwa naye nga basanyufu bonna era nga bw'obalabye era bakwaniriza nnyo ne bw'obozze era bakwagaliza akalulu era bakwagaliza obuwanguzi obulungi era bamugumu. Ente bw'ojja giwangula totya. Sebo mukama waffe beera mugumu ffe tutuli mabegawo okuva ddi na ddi. Museveni oye. Amanya gange mpitibwa Kimera Muhammad nkolera ggobero tundimu ekiwankoko tumwebaza olw'essanyu eringi ennyo akasente ko tukafunye tugakongera mu bizinensi yaffe. Wane muzeeyi webale nnyo tukweyanziza ffe abamaketi ggobero. Naye nze amanya gange nze owa Sekereya tunda amazzi ne soda. Kwebaziza nnyo kubanga otwongeddemu mu bizinesi. Erinnya lyange nze Ssenjala Hasifa. Muzeeyi bannange tweyanziza nnyo tweyanzeege siimye nnyo weebale nnyo weebalire ddala. Sente nzifunye bazimpadde nfunye emitwalo 10 mu katale wano nkolera wano mu katale ntunda amazzi era kati sente zino ngenda kuzongera mu capital nyongere nsobole amazzi amalala. Gange bitibwa Munyesanga Emmanuel njokya nkoko mu katale k'eggobero kasanyikibwa Koyima Road. President Museveni mukama wange sente nzifunye sente zizino era sente nzirina. Museveni juu sente zino muno obudde President Museveni sigenda zonoona ngenda zigata mu bizinesi yange ey'enkoko nyongere okusuubula bizinesi ngigaziye neeyanziza nnyo neeyanzeege. Amanya n'eddoboozi ayina Mbabazi Judisi ndi mukozi w'omu katale Njokyagonja. Muzeeyi Museveni nkwebaza nnyo ku sente z'otuwadde zino emitwalo 10 tukwebaliza ddala. Ngenda kwongerako nsobole okukola ky'okusuubula gonja omulala nkwebaliza ddala. Amanya gange nze Nakabugo Justine kola mu katale ggobero. Pulezidenti Museveni mwagala ng'ewava erinnyo kuba buli ssaawa oba onuunawo akuba takimanyi yajja nkulamusizza. Amanya gange nze Nakalema Agnes. Pulezidenti Museveni neeyanza nnyo neeyanzeege wootuukidde ng'obwavu bunnuma onzija mu kiwuubalo neeyanza nnyo neeyanzeege. Sente zange zino ngenda zongera mu bizinesi yange egejje. Obijjawa bizinesi yange yagonja.